Mu myaka egyo 100 bwe twatuula ne twebuuza tugenda kujaguza tutya emyaka 100, kwe kusalawo tuzimbe ekizimbe kino nga kigenda kuyamba si bayizi bokka aba wano naye ne community yaffe yonna. Buddu bwe tugamba Buddu ku ntikko, era bwe mwava ekigambo ekyo ntuzimbe kino ekizimbe nga kiina kyekyongera ettofaali ku Buddu, ate ka twafuna n'ekibuga city. Ekizimbe kino tukizimba nti n'abantu abatasomedde wano, omulembe gukyuse, abantu balina okuyiga ebintu bingi. Twagala abantu mu budde obw'oluwummula, abantu b'omu kitundu mu Nyendo, Kinsadde, Masaka, ne bw'ova e Bukomansimbi oba Lyantonde oba Lwakaayi ng'ojja osomerawo wano, nga tusomesezaawo ebyemikono, tusomesezaawo ebintu ebiyamba omuntu okwebeezaawo. Bwe tuba tujaguza ebijaguzo byaffe, ekikulembera kuba kulya n'okunywa n'okubiibya. Ku mulundi guno situgenda kulya buli. Tulina omulamwa ogugamba nti ekyasa ekijjudde ebibala n'obuyiiya. Eyo nno y'enkola ey'omulembe omujja. Enkola ey'omulembe omujja erimu obuyiiya. N'olwekyo brother ne ttiimu ye kyebavudde basalawo nti tuleme kubiibya bubiibya, naye tuteekewo ekijjukizo kino, ebbanguliro kye bayise community center, ewagenda okubangulirwa abantu abatalifunye mukisa kugenda kusomera mu bizimbe wansi wali. Ekizimbe kino mwe tugenda okufunira amasomo omuli ag'ebyemikono ag'omu mutwe nga bwe tugayita, okutunga, okukola keeki, okufumba n'ebintu ebirala bingi. Saba tutaking up initiative kulaba nti tujjumbira fundraising eno, okulaba nti tubaako ettoffaali lye tuteeka lye tukomyawo ku ssomero lyaffe lino lya St Clemens College. Bw'oba nga tosobodde kujja mu fundraising, tukusaba kyonna ky'olina kiweereze. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.